ekitaje nkutte n'amaanyi bwenti kanji konkone kubanga yenda sebirungi kale nze yeviira gye banyooma eryekatwe mu kyaggwe nga ndi mwana bwenti eno yenda ze kumaanyi kakasaba mpagira nti suwaddiiru temunviiremu awo yenze insipekita Ssenyonjo ndi mwana wammwe eyakaliddeko omwoyo mulonda baganda bagera bati guno omuwumbo gwammwe musembere tulye banywanyi zino nkoba za mboga lindo kutunula nnyo bambi kale tokisuubira ekyo era okole nkugambye kati pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente ojja kuddwa bubbi mugamba pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente olidde amakombo. Luno nduyimbye bweti okuwaaka era okukola essuubi naffe twali bwe tutyo nga mpaawo amanyi nti lulikya maanyi ga Mukama akusaba ssaala n'okwejjamu amalala n'obuteefuula bato tumere envi tutandika okukola teri ntandikwebeera nnyangu mwetaagamu amaanyi obukakkamu n'obugumiikiriza ebyo by'obinyweze alitya loosi aliba mwavu obuuza ssendyowa ne bw'okeera n'otafuna nayo yiye eriyo pulaani tofa kwasekambu byamusaze yiyapangira ensi ze najja n'egiteemu nina bandi ekigomye ekibuga kati pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente ojja kubba bubbi mugamba pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente olidde amakombo. Bangalo bunani abakeero tuula nga mbasaasidde mutuuse okufa obubi wene ensi ani akuyamba byafuuka byafoggo jani famire teryavunaana buli omu asikaza wuwe olina kukola ofuna ekitiibwa bangi batta bannaabwe mbalaba eyo olw'okuba siringi kale ezo sente muki ziri kuddira mu maaso sente gye weekoledde yeewooma ogiri okudaala naye ze ziriko omusaayi mbeera omwavu sifa puleesa Mukama otaasanga ebintu ebyo yeerubale muki ate za kapito zikwata ntyangula amagini obwo bwe nnina obutono bwe bundeetera akamwenyu ennyingi bwe zirijja ndizaaniriza bwe ziba zange kati pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente ojja kubba bubbi mugamba pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente olidde amakombo. Abatusonga mwenwe n'emimwa abo biki bye bakola ffe teri kitukanga gundi wumbako emimwa gyo olaba nnalemu oli eyanjulizanga posita zange bannange ennugu eno naye yakkiriza akasajja kajja emizira n'enduulu okuva mu mmwe ebyo ebimpa omuzinzi awo nange nenkaga nsaani abakombesa ebibatu awo nensaba Mukama anyongeza emyaka njiramba tigomya emitwe gyabwe gizimbe nga bali kunze yali ku byange katono kewaza kakiredde ne litayina pulaani naawe linda kiggweyo lijjukira tumaze okutuuka sijja kusuka waawe eddagala eringi si kwe kuvumula alina amatw awulire kabaayi nziseyo kyaggwe kati pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente ojja kubba bubbi mugamba pambana nnyo ofuba okole bw'otatuya nango yagala sente olidde amakombo. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe.
Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakawuka Road. Omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze, ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka, endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'ekisulo osasula emitwalo 69. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 799. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakawuka Road.